Mwasuze mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyensaba mugende maaso n'ogyegattako. Oyo gwe tannaba gyegattako osobola okunyiga kaalwedi ako n'osobola ogyegattako. Kati olunaku olwaleero mbadde nsazeewo, nabadde nabasuubizza okubabuulira eddagala eryo, eddagala ery'emikisa ly'oteekeddwa okunaaba oyambulweko ebintu ebyo ebibi. Okukitwalira ewamu tugambe nti eddagala ly'emikisa. Nabadde nabasuubizza oddibalaga. Nabadde nabasuubizza oddibabuulira. Ngenda ddibabuulira bubuulizi, si kubalaga bifaananyi, wabula ddibabuulira. Nabadde nabagambye nti mulimu eddagala ezzibu eritalabikalabika era nga tojja ddisanga ku YouTube okwo nga balitaddeyo. Tojja kulaba kifaananyi kyalyo olw'ensonga nti zzibu terirabikalabika. Ate nga lya makulu mu nsonga eyo ey'okweggyako ebisiraani, ey'okufuna emikisa. Kwegamba eddagala eryo nga ddungi okulinaaba, nga likolera ddala, nga ligwanidde okuligatta mu ddagala eryo gwe ly'omanyi ng'eryangu oba lye tumanyi ng'eryangu, ng'osaanidde ogattemu n'eryo gwe ly'olaba ng'ezzibu eritalabika. Ate era nga kituufu, zzibu terirabika, kuba nga bwe nkugambye ngenda kwogera amannya g'eddagala lino. Gwe kennyini ojja kumbuulira nti mu butuufu nina kye mpuliddemu naye sikirabangako, sikiwulirangako ku YouTube oba nakiwulirako naye sirabangako ku kifaananyi kyakyo. Okitegeera? Aha, gw'ojja okumbuulira ku comment, nja kuba nziyitamu. Ngenda kutandika lingi, ngenda kwogera lingi nnyo eryangu n'eryo ezzibu. Naye kimanye nti eddagala eryo ezzibu ate lye lisinga okukola, liribeera ery'omugaso. Okitegeera? Ky'oba olaba nti nabadde ngezaako okubagamba nti ebintu bino mulina kubifuna mu byalo, mu kibuga tojja ddifuna. Ekyo nkikubuulira. Ojja kugamba omuntu nti mpa eddagala ery'okunaaba oba ery'ekyogo, omugambe balimpe nga baliri mu nsaano. Kati bw'anaakuwa eddagala eryo nga liri mu nsaano, tagenda kukuteramu bino byonna bino by'olaba ng'ebizibu, abeera tabirina. Ajja kukufunira bino ebyangu, okugeza bino ebyangungu nga bw'obitegeera by'agenda okukufunira, kuba naye byennyini by'abeera alina. So ng'ate bino by'ogenda okuwulira, by'ojja okuwulira nga ebizibu by'otalabangako, ate nga bye bisinga okubeera n'amakulu, bye bisaanidde ddala ddala okubigattamu eryo eddagala ly'abeera akuwadde ery'emikisa. Kale nze kye njagala okukugamba, w'ogamba omuntu nti nguzaayo ku ddagala ly'emikisa ery'okunaaba, mugamba akuwa eddagala nga lya bikoola, mugamba akunoonyeza eddagala nga liwera ebikolo nga 15. Ky'oba omugamba 15, oba omubuulira amannya eddagala eryo ly'oyagala. Mubuulire amannya nga bw'ogenda okugawulira, era nsaba ofune ka peeni obiwandiike. Kakati eddagala tutandike, ogenda kuwuliramu ebyangu n'ebizibu. Tutandikidde ku ddagala oba ekikolo kye bayita olusiiti. Olusiiti eryo ddagala gye liri lya mikisa, lya kunaaba. Waliwo eddagala eriyitibwa muganzi, eryo nayo gye liri, ddungi nnyo ku kunaabibwa. Waliwo lye bayita olubbamutima, waliwo eddagala lye bayita olubbamutima oba lubbamutima, eryo nayo ddungi nnyo ku nsonga eyo ey'okunaaba ku mikisa. Waliwo eddagala oba ekikolo kye bayita omuwanula. Omuwanula simanyi oba wali okiwuliddeko, nalyo gye liri. Waliwo lye bayita akasekera oba omusekera, eryo nayo gye liri, nga tulimanyi nga akawuukiwuuki erinnya eddala. Naye ako akawuukiwuuki oba akasekera oba omusekera olina kufuna ako akatalina maggwa, ke kalungi okunaaba ku nsonga eyo ey'emikisa. Waliwo ekikolo ky'eddagala kye bayita ekikuba mutima. Ekikuba mutima, kikuba mutima, era nalyo likozesebwa okunaaba ku nsonga y'emikisa. Waliwo lye bayita omuzaŋŋanda oba muzaŋŋanda, eryo nayo ddungi nnyo ku nsonga y'emikisa. Kayayaana oyo naye mulungi nnyo ku nsonga y'emikisa. Akambula nako kalungi nnyo, oba tukayite olunyereketo. Akeerula nako kalungi nnyo kanaaba ku nsonga y'emikisa. Namirembe naye mulungi nnyo ku nsonga y'emikisa. Amaduudu nayo ddungi nnyo. Amaduudu ago nago malungi nnyo, linaabibwa bunaabibwa bikola wamu n'ebimuli. Kati osobola naabako dde, osobola naaba lyokka lyokka, likola teririna buzibu, naye nga nalyo ddungi nnyo, lya mikisa, likomyawo obuganzi mu maka. Kafugankande, kafugankande naye mulungi nnyo okumugattamu eryo lye mbadde njogera. Kafugankande naye mulungi nnyo okumunaaba ku nsonga eyo ey'emikisa. Waliwo lwe bayita oluyito oba luyito, naye lulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okunaaba, osobola oddugatta mu eryo lye mbadde njogera. Omwoloola, omwoloola mulungi nnyo, osobola okufuna ebikoola n'obinaaba oba n'obisekula n'otandika obinyookeza. Ogwo omwoloola guliko nnyo eddagala lingi, lwakuba sinnaba babuulira ddagala, nja kuba ndibabuulira, kuba omwoloola guliko eddagala. Osobola okuddira ebibajja ebyo n'obisekula n'obifumba, lirimu eddagala erina okusooka mu kyogero ky'omwana omuto omuwere eyakazaalibwa. Naawe omukulu osobola oddinaaba era ng'omwana bw'alinaaba ng'akyali muwere. Baguyita omwoloola. Gulina erinnya eddala, guyitibwa omulongoosa. Omwoloola gulina erinnya eddala, baguyita omulongoosa. Mulungi nnyo. Kati n'olwekyo osobola okugunaaba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'emikisa. Tulina ke bayita kazunzanjuki, muyizi tasubwa. Ako nako kamuyizi tasubwa kalungi nnyo kagattamu wamu n'olweza, birungi nnyo nnyo nga bwe mbyogedde ebyo, nga bw'obiwulidde, birungi nnyo nnyo ku nsonga y'emikisa, ku nsonga y'okunaaba ng'ofuna mikisa oba nga weetaaga okuyambibwa ku nsonga eyo. Eddagala eryo nga bwe ndibawadde, nga bwe ndibagambye, nabadde nabasuubiza okubabuulira eddagala. Eddagala eryo lyetumanyi ng'ezzibu okufuna mu butuufu, nga naawe ojja kulaba nti kituufu ki ddagala zzibu, nga kijja kwetaagisa ogendeko mu kyalo olabe ku bantu abakulu bakunoonyeza eddagala eryo. Ekyo nkikubuulira, nkikubuulirira ddala. Weetaagisa ogendeko mu kyalo, afazaali oligule eyo. Kati kyenkusaba, njagala ogende kube mu butale, batunda eddagala lino, balitunda mu butale, libeeramu bulungi nnyo, mpozi nga temulikebera, temulinoonya. Okugeza nga mu butale gye mmanyi gye nali ngenzeeko ne ndiraba oba ne mbuuzako abalitunda, ne mbeebuuzaako nti lino liina, lino liina, lino kitoliina, ne bakunnyonnyola. Omanyiza ebintu bye njogera mu butuufu, mala kubuuza, mala kubuuliriza, mala kufuna kituufu. Abantu abo bayitamu n'omugamba lwaki toba na ddagala lino, n'akubuulira obuzibu bwalyo. Ekyo nkikubuulira, kyokka ng'ate gwe mulimu gwe atunda ddagala, naye n'akugamba eryo mbeera nalyo naye ndwawo olw'ensonga lyakunoonya. Nina kugenda mu kyalo ne ndinoonya ne mbuuza ku bansingako, nga na akugamba ebyo. Olaba mukyala mukulu lyatunda alimazeemu ebbanga, naye ng'akubuulira amazima olw'ensonga ffe tubakema, n'omulaga n'omuwayo ne kasente n'omwebaza omulimu ogwo gw'okutunda eddagala eryo. Kati eddagala lino erisinga baba liyina lino, kugeza olusiiti, namirembe, akeerula, akambula, kayayaana, egisinga eryo eryangu eryo omwetango, baba nalyo, baba nalyo eryo. Naye mulimu muno ebikolo nga tebabirina, nga kimwetaagisa okusooka nga lyamuggwako lyali alina, kimwetaagisa asooka agendeko mu kyalo alinoonye, oluvannyuma ng'ajja kuba nalyo, oba erimu alimubule akomewo nga talifunye, nga lyakusamba nsiko. Mukitegeera? Kati n'olwekyo okubagamba ebintu bino nti eddagala erimu mugwanidde okugendako mu kyalo ne mulinoonyaako mu kyalo, mbeera siba mukyamu, mbeera mutuufu olw'ensonga nti nkimanyi nti tojja ddifuna ng'oli wano mu kibuga. Bajja kubba bubbi, bajja kukulimba, bajja kukuwaamu ebintu ebirala nga si byebyo. Okitegeera? Bwe kityo bwe kiri nga bwe ndyogedde. Osobola okuddayo n'owuliriza bulungi, n'oliwuliriza, n'oliwandiika, n'oba n'akapapulako. Kati n'ogenda mu butale ng'oba okugeza Nateete, Kibuye, Nakasero, Owino, obutale obwo bwonna bwonna, kuba neeno ndirabayo eno, waliwo nno gye bayita bayitayo Wankulukuku, eyo naye era ndirabayo, kuba nzunga nnyo mu butale, nzunga nnyo. Nga nfuba okulaba nga nnoonyereza muno mu kibuga eddagala lino nnyinza ddifuna ntya, oba omuntu yenna ayinza ddifuna atya oyo abeera alyagala. Kati ngezaako okunoonyereza mu butale obwo. Kati n'olwekyo gwe wenna ayagala eddagala, eddagala lyonna erisinga olina ddinoonya mu butale omwo, mulimu abakazi abeera balitunda. Ate mwana wattu ebiseera ebisinga babanga libabeera nalyo teribeera mu nsaano, liba likyali fresh bulungi nnyo, ne lijja nga ligenda liwotoka liwotoka, kati n'amanya nti olifudde n'anoga eddala, kuba eddagala erisinga lingi. Lingi, abamu balirima ne baba nalyo ewaka, kati bano abalitunda ebiseera ebisinga baba n'eryo eriba fresh bulungi nnyo, amanya ajja kuba nalyo ennaku 3 4, bwe baba tebaliguze kuggwawo ate agenda anoga eddala oba afuna eddala. Lwakuba nga bwe mbagambye eribasumbu eribeera ery'okugenda mu kyalo okulinoonya mu bibira, linoonya ku ttale, eryo lye lisinga obbasumbuwa, era baliwaamu tayimu ne bagenda ne balinoonya erirabise n'alireeta. Bwe kityo bwe kiri. Njagadde nkibabuulire ekintu ekyo, mbabuulire amannya gaalyo, erijja obbayamba, eddagala ery'emikisa, eriyamba omukyala okusumulukuka, eriyamba omwami okusumulukuka, lyeryo lyeryo ddungi nnyo ly'olina okukozesa ku nsonga y'okufuna emikisa, okusumululwa, okweggyako ebyo ebintuntu ebyo. Eddagala nditeekayo mpola mpola, ngenda ndibateera lwakuba njagala nnyo, njagala nnyo bateerayo eddagala eryo nga n'ekifaananyi nkibalaga. Nkyagala nnyo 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 okibateerayo nga n'ekifaananyi nkibalaga, nkyagala nnyo. Era erisinga okugeza ngenze, erisinga okugeza wano ngenze ngenda nditeekayo, ngenda nditeekayo bwe ntyo. Kati nga Namirembe oyo gy'ali, Akambula gyekali, Kayayaana gy'ali, ngamba ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, ngenze nditeekayo mu bifaananyi nga njagala nnyo mulirabe. Y'ensonga lwaki ngenda ne mbagamba nti najja n'ensonga egamba nti ensonga y'okumanya eddagala nga bwe lifaanana. Mba n'ensonga lwaki nakola ekintu ekyo, ne bwe mba sikubulidde bulwadde bwe liwonya, naye njagala olimanye nti lifaanana bwe riti. Ekyo kikulu nnyo bannange, lwakuba mmwe muyinza obutakiraba, naye nga kikulu nnyo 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 okulaba ekifaananyi ky'eddagala nga bwe lifaanana. Bangi baagala oddiraba naye tebaliraba, okitegeera. Nabateerayo eddagala kati mwogeza Namirembe, eddagala muno mulimu eddagala ezzibu nga lifaanagana erinne waalyo, ate ng'erinne waalyo si lirungi kunaaba. Kati ng'okugeza Namirembe n'ebbuza gyebiri ku channel nabiteekayo ne mbyawula mubitegeere nti kino Namirembe ayawukana n'ebbuza, osobola omulaba n'omutegeera bulungi nnyo. Kati n'ekirala vidiyo gye njagala obbateerayo endala, ngenda bbateerayo vidiyo endala ya Namirembe. Namirembe oyo ngenda kuba mubalaga engeri gy'omukozesaamu ku nsonga y'okusika. Ndowooza okitegedde. Ngenda bbateerayo Namirembe oyo ku vidiyo eddako obudde bwonna. Nja kusooka mba era nziremu mubalage nti ayawukana n'ebbuza, mbalage engeri gy'ayawukanamu. Njagala nnyo mumwawule kuba babasiba nnyo bbuza ne mulowooza nti babawadde Namirembe, ate nga kibi nnyo okunaaba bbuza, biba bisiraani byennyini babeera bakutaddeko. Kati nja kusooka mbalage engeri, nja kuddamu nagisaayo gy'eri wansi, naye nja kuddamu era nsooke mbalage nti Namirembe ayawukana n'ebbuza ku nsonga bweti ne bweti, byonna ebifaananyi mbibalage, oluvannyuma mbalage Namirembe engeri gy'omukozesaamu ku nsonga eyo gye njogeddeko. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Mbaagala nnyo, mbaagala nnyo nno nga bwe mukiwulira. Mubeere bulungi, mweraba.